Teka na mutaika yoseti bahabula utapasana mutano wakare kezi lukwata senior. Nga batu duwamu ni lukwata junior. Niba teka teka muganda wawe. Retired kano chiza besi jechifefe. Ajeye karakase chichechi gende liruwa. Oro kuba tuwa bategeza. Jechifefe state agent. Era yomuku bantu. Abata sobra genda luku ingi. Kukole yao demonstration. Nikimeri ya mbuzi ngeri njiri mbuzi jinayo. Nchitama repeat it. Retired kano chiza besi jitwa muzala muganda. Tuwa muzala mukampara. But tagenda anga kuwa wabili kunjiri kuteka yu demonstration. Kebele nga awagi nambuzi nambuzi nga zeli nida. He never go there. Kuwanga bachima nyitu wani wali ya chenyusi. Baina kutisaba na bani nambida kuwa guzabuza. Yesu mkula chiba mstage ngano Buganda. Tasumula genda kunjiri kuteka yu demonstration. Never here. Luachi. Kuwanga chini chintu. Chiteke teke chiringe chiri mu Biblia. Mune nga mugamba. Njaka sajja. Tukata debuli kona yu wakaganyo. Kufa tukozo tukafuna. Gendo tandiko kwe karakasolo mwendo jevi tovirinya. Yomuku wa supply wa supply nga government ya mafuta. Nemere nebyo kuwanyisa ye karakasachi byali nyerero ye karakasiza olokuwanyisa bamutadde mu ange muvuma egani bamutadde mu ange bigani ne basalo bale etono ataliko kwe karakasa mbwa isketension ya abantu papo kadda sebo no mulamuzo kusa obukadasa to jande chiteke teke ngam 7 ye chite city city state ye to achitege de bulungi nyo okutu alero zira ndaba ba state agent mu mugenda muyiba nachi to achitege de chipange pange mission elite bano bagala ku Robert Kyagulanyi center mu bakomyo mu mulambo bakomyo besi ye mbwa ji taking over ngakosa advantage eyembi wando je bintu ejiri nye no Kyagulanyi gomu walapa ya kamale myaka 2 na ekitundu mu byobufuzi ebitufu omusajja gomugamba ntali mu position nga ateba tulane bakola statement ezifanaga ne Museveni amazimbi ofuze emyaka omusajja Museveni abezo mbi ofuze kubanga ye political commissioner atamagi waita political commissioner ye designer a designing ebyo ofuze enale mukwetambulya no lwalo divide and look blackmail besije yajikulembera kati jagaddo kibategeeza ntikano kade kakodi wa mutwali dozira asolo kufuna sympathy mbwa akomewo yeso nga lwachi media zonna Museveni yazisasula okubanga zino baruba Kyagulanyi center mu okuchaza baka day bonna batambula ku radio ne TV muchimanye nti botubanga tutuli mu nomo sessions radio station ogenda kusaba ko program it cost a lot of money. TV station ogenda kusaba ko program it cost a lot of money. Whatsoever political, whatsoever economical, whatsoever social zona zino kubanga zisasudwa obanga zisponsored njera kubabuza zona political show is more about Kyagulanyi center who sponsors those shows on TV and radio station? Nobody, because the state pays direct to the owners or to the CEO of those media stations in Uganda. Those about to get the bulungi sagala muntu asagala mukirase eno njera bategeza bulungi echo nga kikwedde ndozamula babakulu abagenda batambula ku mitimba gano gabumba Kyagulanyi nyunda kata Kyagulanyi yasa abantu asiza abantu sincerely speaking musije tulimu iyo kutegeza abantu nokubagula obwongo Kyagulanyi ayine mundu nedda Kyagulanyi ayine komera nedda ani atta abantu iyo seri lukwata senior ne mutabani we lukwata junior Mohozi Kanyiroga bwe batta abantu so kati atobuuza oyinala ku social media simanyi Kyagulanyi yasiza abana babantu munange tannasa ku baana babantu Museveni kenyiri gomukole yasa abana babantu ekirala tuwari katoda ya gara atulake ani ya ni mustruggle mono echo katu chimaze omukuru ono agamba anti ye ya singo kutegera mbanya Rwanda munake si ya singo kutegera akasera chituita time chirungi nyo kubanga olinda dote gira mtu mtufu yani omusajja ono azanye mizanyo mingi nyo omuli okubuza abuza abantu nga yefula simanyi motivation speaker nga atende yenyini jeta kukumotivating nga afune pisa zombantu no kumanya wicha yu ya yogera tuina chintu chimu esazi ne kitambula ku social media bavuma nupu bavuma Kyagulanyi bavuma lumbu jenze guru bomba tuna chogena konzi ya ke chivumo te chime che chikutu la gumba twabimanyira ze system jina soko kusoma who is Museveni nensoma system eyaba sibira mu bwaji bakoze soko kuvunza nze sawa zino kuwengenda ku Friday zezo nazo zili konti ndi mutu njo ani abiwandika yoseri lukwata senior ne junior lukwata Mohozi Kanyiroga kati cho sifa yoku banga chimanyi mwaduga za amini ngwe muchikola kati muso ku duga za manyaga fena ye nsera ba yisungalo ati nsera ba waliwe muzizako omukuru ono eita Frank Gashumba racha tambula ku lesson ga ayogera ku muchala wa Kyagulanyi babi itungo ulira emboze liwete omusajja ono munange mirimu gye bakola ejokwebuzabuza nga bafukala bana abantu gonna mazzi ngewe omulimu ogogenda okwawukanya omukyala wa Kyagulanyi ku Kyagulanyi nga mugamba munange babi
tuva ku musajja omuganda tana kyagenda kukolera fetuli banyarwanda nakugambye gwe musajja gwe abanyarwanda bategeera nnyo n'okusinga in fact oyinza okuba toli munyarwanda ng'olina kaka simanyi jehova abanyarwanda bategeera okusinga basinga obungi kati mukulu wali omanyi baali bakusindise ogenda omuconvincing sinakindi omukwano mukyuse kati batasobola kulabira mukazi makaago otwale babyo n'omusobola babiri mozini oba lambojinya gyotasobola kati gulu wagendo ya ukanye obuli chovra nti atambula wana wana babi kubanga achimanyi nti ye mu mentality ye ya ino kuchuso wongo wacha wababi ya mgeni mbuna uli mchala mnyarwanda wachi wesu wakasaji ya kaganda that's why atambula kubu tv ayogera kumukacha agulanyi tosobola kuogera kumukazi uwagwa evigabi bikanda vya guwa evigabi bikanda vya kubanga brain is a monkey tosobola kumatu ina chosobola chichintu chosobola chiri chintu chimu ochimanyi buru unji gwechiki chosola kiri kintu chimule otambula ogera ku babi chagulanyi toyina mukazi gosola kuogera ko kubanga bakutuma mission oyawukanye babi ku chagulanyi kyagana kubanga mukazi ayina obwongo obusinga kye nkugambye nti waliwo abasajja abanyarwanda abasiru nga gwe nga mamuli ne lukwata senior mu 7 ne lukwata junior mu hozi kanyirugaba bakwata abakazi kira kye kimune mu office yo bado kwatira ngamo abakazi yisobola chubakane ku mwana ono mufundisa olukutono olujamu period kandi jada bategeza mwenda te bakulya sente okuvuma noop kisasuje kubanga tv radio station satanisa nokuandika mito jigamba ndi chaguranyi achusadi awayo jo bokulembeze ngalu dembo kulembeze kati mone no ulira ngalo mutego kugeje noga kanchileke munange chaguranyi yakamali miyeke yakabalo mwaka gumu nga president wa noop yagala achuso bokulembeze kuva the constitution yeso makito chimanyi ne muandisa chaguranyi achu kubanga checho basasula media okuteeka amauri ya mafumba antu okuvuma rubati chakula jisentamu nokuteeka abantu ku mikutu okuvuma rubati chakula jisentamu nokumono nerinya echo tuchimanyi ndetu wachikumi na tuchimanyi bulungi nyo yeso wala chumo sasura okole bintu bino mo positioni mokolebu chumo chisoboka na ye muli imba obuyinza buli mbantu the moment muna Uganda nasigala mumbere mbiti muna chumugenda kola so muna kaluwako omoro simanyi rudawa no it is the mission of Museveni those are his old tactics blackmail, divide and rule, assassination and kidnap. Bibi ntuti yama yasura. Right now, bibi genda maso. So blackmail, your doctor yofuna mwa assassination ni blackmail. Teche akola kufe, we are immune. Nebo noleta mandeba tuvuma omana visera mokuru. Echo tuli immune, tuwe na chogenda kola. Kubanga mwono baresi, mawende yogenda kuletani. Buna tuwa tegede.